Njogera ku Bobi Wine omuyimbi aganye okuwa ekitiibwa bayimbi banne ekimala. Aganye okurecognizinga bayimbi banne mu biti byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about, and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu ali eyanvuma. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Beera kwomu ku bantu abalungi abaliwo okwongera ku Uganda siso okugitoolako. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba nga zirwanirira Bobi Wine ne Uganda gye ndowooza nti obwenkanya buto mu mitendera egimu. Teri yandagira ne Bobi Wine teyandagira. Wabula nakwatibwako ng'omuntu nensobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo y'endowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Naye ndi musanyufu nti Mukama yambulesinga n'omutwe guno. I agree to disagree. Sirina buzibu bwonna na Bobi Wine. But I was complaining ng'omuntu alumwa nti lwaki sifuna bwenkanya oba lwaki abayimbi bano mu biti byabwe tebasobola kuweebwa recognition emala ebaweesa kitiibwa lwaki banafuyizibwa ng'ate tebasaana ekyo. That's what I was talking about.